wamune abawevu wevu wevu kugamba nti sindika sente eri omuntu yenna gwa sindika bakusala 1% amakulu nti bwoba sindika omutwalo bakusala nusu 10 baba bakusala nusu 10 then I receiving ayite bamujjayo ya dene 10 wevu eri mu Eastern Region eri mu district zonna ezembale tulina emanafa wevu jeri enamabasa wanna kaloke buli wamu wevu eri osobola kubanga joining a wevu no registering anobanga nawe weteka ku mutendo guno gwo kubanga sindika sente nga tojiddwako bisali olina kuzino nti omuntu asindika sente azagala kuyamba mu buzibu atengo agala kuzi withdrawing olumu bambi notukee ne bakusala omusolo nga sente nyingi nnyo zibaba bakusaze naye wevu ekugamba 1% gwa sindika atajayo ye taina buzibu so njagala okubanga kubiriza okubanga registeringa ku wevu nenga watugenza okuwumulira mtu badde ne Suzan nga alina byatugambye atugambye ye mukazi maama alina omwana oba obulenzi then alina business oba entrepreneurship then mukyala muyimbi ate atya Katonda.